Eyo teri kwebaka. Ku nsonga zino Minisita Balaam gy'aliko, omulaba kye yaliko mu bitundu eby'Embaale mu masomero n'amalwaliro. Ensonga zino nga ggwe Bbuule Muhammad Munnayuganda atera okuvaayo ku nsonga ez'enjawulo n'ozittaanyaako, n'abamu ne bagamba omusajja ono ye ng'obukambwe buli budde abeera mukambwe. Ensonga zino ggwe obiraba otya? Ensonga zino nga bwe nziraba, kwali kubuzaabuza. Ebimu bye baali boogera muzeeyi si bye byali ebituufu. Ng'ani abuzaabuza? Yennyini pulezidenti w'eggwanga. Atya? Kubanga bw'otugamba tuyinza okukkiriza nti zaali ntuufu ate tezaali ntuufu, kubanga bwe yali ajja mu 1986 yajja kulabika nga amateeka gaddawo. Tuza tukkiriziganya? Tukkiriziganya bulungi. Naye tulabye ku mulundi guno, ku kisanja kino, agambye no sleep, teri kwebaka. Teri kwebaka. Mu kumenya amateeka, mu kugateekesa mu nkola, tetwakitegedde. Tulaba nti CDF akulembera amagye Essebo.